Bweza nnyo bweza ddala. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu. Atenderezebwe nnyo Liisoddene, Ddunda Namugereka Kiwamirembe. Waliwo eyabuuza nno waggulu ndowooza obunaku buyiseeko nti ani Ssewamala? Ssewamala omusambwa ogwetengeredde nti Ssewamala teguliiwo wabula Kabaka Ttonda oba Katonda bwe yali atonda ensi eno, okuwunzika kwe kwe tuyita nti bwe yali atonda nti okuwunzika kw'ensi ng'agitonda nti mwe yamalira ebintu mu bwa Ssewamala. Mu bwa Ssewamala omumalansonga oba mu kitundutundu mwe yamalira ensi. Ekitundutundu kijja kitya mu bajjajjaffe be tukongojja? Ekitundutundu abakyetisse wano mu bakulu abandibadde bakama ba bajjajjaffe, Obwakabaka bwa mirundi ebiri. Obwakabaka bw'olukalu n'Obwakabaka bw'oku mazzi. Tusooka ne tutunuulira Obwakabaka bw'oku lukalu, ani Ssewamala? Ani Ssewamala? Ani omulamuzi ow'oku ntikko? Ekyo tukikola nti ani omulamuzi w'oku ntikko? Ani atunuulira ebikoleddwa? Mukasa tumulengera ku nnyanja nga y'akakasa ebyo ebikoleddwa. Omuzzukulu bw'akola ebintu byonna oba asamidde lubaale oba atabadde, nti Mukasa y'akakasa ekyo ky'aba akoze. Ekyo weekiri ku bbali. Naye ani Ssewamala? Kubanga Mukasa si ye Ssewamala. Ani Ssewamala? Omumalansonga. Tujja kutunuulira Obwakabaka bwa Kabaka Bulamu, nti Kabaka Bulamu yava mu ggulu. Kitaffe Ggulu atudde mu bwakabaka obw'omu ggulu. Okitegedde? Kitaffe Ggulu y'azaala Kabaka Bulamu, y'azaala Maama Nattimba. I mean Kabaka Bulamu mukyala we ye Maama Nattimba. Mu ggulu baazaala Nnambi, baazaala Kabaka Bulamu n'abalala. Kaakati Kabaka Bulamu ewa Ggulu aba mwana. Era bwe tugenda ewa Ggulu e Mukono, mu ggulu e Mukono, Kabaka Bulamu aba mwana. Omwaliiro gwonna gwe tusamira bwe tutuuka ewa Ggulu baba mwana. Kabaka Ndawula bwe tutuuka mu ggulu e Mukono aba mwana. Naye ani yaweebwa obwa Ssewamala? Eyo tayito nti gundi yaweebwa obwa Ssewamala, naye omusambwa gwe bayita Ssewamala teguliyo nti guno ye Ssewamala, wabula eyaweebwa obwa Ssewamala omumalansonga era omulamuzi ow'oku ntikko. Mbagambye nti tulaba Kabaka Bulamu ayatula erinnya erya Kato kubanga basooka kubeera balongo, basooka kuba baana. Ate oluvannyuma ne bafuuka bassaabalongo nti Kabaka Bulamu ye Kato. Ndawula ye Waswa. Era bonna bassaabalongo. Era Ndawula ye Ssewaswa. Waswa y'aba mukulu wa Kato. Kabaka Bulamu omuntu atambuza ensonga ze n'azimaliriza amusindika wa Ndawula. Okitegedde? Obwakabaka obwo bukolaganira wamu. Kabaka Bulamu mulangira mu bulangira bwe era tukiyita ekirangira ekikulu. Kabaka Ndawula mulangira naye obwakabaka obwo oba obulangira obwo busiŋŋanira wa? Kabaka Bulamu ye Kato era olusozi lwe lutudde Ttanda mu bwa Kato oba e Ttanda ewa Walumbe. Obwakabaka bwa Ndawula bwe tulaba omwaliiro guno ogwokubiri, waliwo e Buwaali, waliwo e Nnyinze. E Buwaali nno waliyo amasiro aga Ndawula ku mwaliiro ogwokubiri. E Buwaali gye yasinziirira okulwaza abantu kawaali, okwetakula na wayirindi biki biki. Ate Nnyinze ku mwaliiro guno ogwokubiri eyo gye yayatulira nti ensonga zinnyinze. Abamu nno bayitayo nnyiize naye si nnyiize wabula bayitayo nnyinze. Abamu bayitayo nnyiize naye ekituufu kiri nnyinze kubanga Kabaka Ndawula yalina oluwalo lwe yali alina okutuusa mu Bwakabaka ebiseera ebyo era ng'alondeddwa nga omukwatangabo atabaaza engabo n'amafumu okulwanirira Obwakabaka n'okubuwanguzisa. Naye yalwana nnyo ate yalekererwa nnyo okutuuka okufa. Alina nno we yatuuka n'ayatula nti ensonga ezantumwa zinnyinze. Ogwo mwaliiro gwakubiri, si gwe mwaliiro guli ogw'olubereberye ogw'emmunyeenye gwe yakkira mu mmunyeenye mu bwa Ssemwezi, mu bwa Ssekisaka. Ogwo gwe mwaliiro gw'olubereberye. Guno omwaliiro wayatulira nti zinnyinze, guno mwaliiro gwakubiri omuzaale. Guli ogw'emmunyeenye guva mu ggulu, amaanyi gali agava mu ggulu ag'olubereberye. Kati ate guno gwatula zinnyinze, gwe gwokubiri oguzaalibwa omukazi, ogwaweebwa amaanyi okuva mu guli ogw'emmunyeenye. Okitegedde? Zinnyinze, eyo nno gye bayita ennyinze. Kati olubiri lwe olw'e Buwaali nalwo weeruli. Tulina Ndawula Googombe, tulina Ndawula Manyindo, Ndawula ow'Essanja. Eyo gyonna emyaliiro tusobola bulungi nnyo okuginnyonnyola. Akati Ndawula yakola ekitundutundu ky'obwa Ssewamala. Buli musambwa gwonna gusobola okutuuka mu katundu aka Wamala, naye ku nsonga zaagwo nga ggwo nti osobola okutuukiriza ensonga za Ddungu n'ozimaliriza. Bw'oba ogenze wa Mukasa okukakasa ebyo by'okoze, obeera mu bwa Wamala. Naye tulina obwa Ssewamala, obuyinza obwo bwaweebwa ani? Nga bw'onoogamba nti Muwanga ye yaweebwa obuyinza obw'okuwanga ensi eno, nti teri mulala abulina. Obuyinza bwa Ssewamala Kabaka Bulamu tabulina. Obuyinza bwa Ssewamala buyinza bwa Ndawula. Era ensonga zonna zonna eza Kabaka Bulamu bw'ozikola, Ndawula ye mulamuzi omukulu, ye mulamuzi ow'oku ntikko. Ye mulamuzi ow'oku ntikko. Yaddiza ebika ebyo ebyasobya, y'abiddiza obulongo, y'abiddiza amayembe, y'abiddiza buli kimu. Ogwo gwonna nno mulimu gwa Kabaka Bulamu, akuddiza ebintu byo byonna, kubanga abamu bajja kugamba nti aa, bw'okola ensonga za Kabaka Bulamu, ye nnannyini mizimu, ye nnannyini biki, ye nnannyini biki, era y'abikuddiza. Kituufu, ekyo kituufu era bwe kiri, naye Kabaka Bulamu akusindika wa Ndawula mu bwa Ssewamala, mu bwa mukulu we. Emisambwa gyo gyeteekamu ekitiibwa. Tosobola kukola guno n'ogumaliriza ate guno oguddako n'oguyita kulitalaba. Gyo gyeteekamu ekitiibwa nti bw'ova mu Bwakabaka Bulamu osindikibwa ate mu bw'omulamuzi omukulu. Ndawula ye mulamuzi omukulu era y'asayininga nti ono atuukirizza, kwako ebintu byo naawe kwako kino, kwata ne kiri, kwata ne kino. Ye Ssewamala. Era tulina n'ennyanja eya Ssewamala, ndowooza eri sayidi z'e Gombe eno. Nnyanja eya Ssewamala omumalansonga. Okitegedde? Kale nno Ssewamala bw'atyo bw'ali. Ssewamala eyeetengeredde nti yava mu ggulu n'akka nga bw'onoogamba nti Ndawula yali mmunyeenye. Ataliiwo, obwa Ssewamala bukola bukozi Katonda mwe yawunzikira ensi ng'atonda bwe bwa Ssewamala omumalansonga. Eryo jjinja oba kitundutundu, jjinja eryakwasibwa Ndawula. Okitegedde? Bwe bwa Ssewamala. Bwa Ssewamala, wabula si musambwa Ssewamala, wabula obwa Ssewamala bwaweebwa musambwa ki? Bwa Ssewamala bwaweebwa Omulangira Ndawula. Bweza nnyo, bweza ddala. Abakuuma eriiso ddene Ddunda Namugereka Kiwamirembe. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.